Jako akawuwo. Wetuogerera ngabazadde abasomesa kona abayizi bali mu ketalo okulaba nga baddamu okukakala by'emisomo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno nga yebbalazejja oluvannyuma lw'emyaka ebiri weddu ng'abayizi batudde waka olw'embeera y'ekirwadde COVID-19 ekyazinde eggwanga. Kyokka wakyaliwo obweraliikirivu olw'embeera y'abazadde abamu abazze bakosebwa omuggalo ng'abamu bandiremererwa okuzaayo abaana ku masomero mu budde olw'ebbula ly'ensimbi. Ketonnye kagwake bannayuganda abagenda okuba n'obusobozi obuzza abaana ku masomero pasenteji ntono nnyo. Lwaki? Bannannyini masomero nabo looni zibali mu bulago. Director wa headmaster w'essomero gwali osobola okunnyonnyola mu biseera biri n'omugamba mpa mu wiiki bbiri omwana atandike n'aleeta ssente. Essaawa zino bwe yali fulumiza satura eriko you have to pay up 50% of the what? Of the school fees. Kati omwana asasomye ne mutwalo 12 kitegeeza nti olina okumuwa 5,000. Mwanje Asumani ng'ono omusuubuzi era akulira ekibiina omwegattira abatunzi ki United Tailors and Fashion Designers Association abamu ku bazze baloza ku mbeera y'ebyenfuna okudda emabega agamba nti wandibaddewo embeera bannannyini masomero okwatagana ne banka oboolyawo amabanja ne gasasulwa oluvannyuma. Bankers Association weri gavumenti eginawo control. Segede through the Central Bank of Uganda, that is Bank of Uganda. Senge sobo kuingira mu nsonga zawe. Nenyonyola bananyini banks zine zina loans enene. Ne bananyini masomo. Abantu bano mbawe waivers za myaka 2. Oba loans is stopping for 2 years. Baberenga bazipozinze. Bana basobola kudamu kuri capitalizing businesses zawe. Then afterwards baberenga bakola ki? Ngabe yongera maso. Amasomera agamwe sawa zino. Renti bapangisa bupangisa we bakolera bano ng'omulimu gwe bakola okusinga gwe gw'okutongera wane engoye agamba nti ku mulundi guno tebafunye nnyo oda za ngoye eza uniformu nga bwe kyali ng'ekirwadde COVID-19 tekinnazinda ggwanga. Kyokka kino akitadde ku nsonga zaabo abazze bayingirira emirimu gyabwe nga bwagenda maaso n'okunnyonnyola. Abantu bali mu kutunga ngoye za bulijjo kitegeeza ki nti emirimu si mingi oba obunkenke ne demand teri waggulu nnyo ng'obaolyo twali batugisuubira. Essaawa zino wali badde osanga tulina orders ez'enjawulo eza uniforms. Ekyokubiri ne materials zennyini zibadde tukozesa okukola uniforms bannaffe abannayitiru baziwamba item yafuuka yaabwe nga bo ne fine spinners. Kitegeeza ki nti tusobola kukozesa zino stretch materials tebazeyasobola okweyiizaamu obaolyawo okusobola okulaba nga tuyiiza bannayuganda ebyambalo. Mu ngeri y'emu abakulembeze okuva mu munisipaali y'e Nansana bakyatenda okusoomoozebwa kwe bayiseemu omwaka oguwedde ng'abamu ku be twogeddeko nabo bagamba nti bino byonna bibatuusiddwako abo abaleeta ebyobufuzi mu bukulembeze nga bagamba nti wabula kyandibadde kikoma omwaka oguwedde olw'oguno omupya ne lutandika okukola. Ebyenjigiriza abaana abamu nzijjukira bulungi nnyo twali twakazaayo abaana ku ssomero ne batugamba nti ate akawuka abaana mbakole ki mubaggyeyo ku masomero asente ne tuziwaayo abaana tebannaba kusoma ate ne tubazzaayo awaka naye ate bafunye ebizibu bingi nnyo. Tulabiddemu akalulu twagenda mu kalulu olunaku olw'okulonda lwenalaba nga baggyeko ku intaneti kigambo ekyo kyatuyisa bubi nga Uganda okutwaliza awamu kyali kinene nnyo. Bano era bennyamidde olw'embeera y'ekirwadde COVID-19 ekiviiriddeko embeera wamu n'eggwanga okudda emabega nga munene n'ebyenkulaakulana bingi ebizze bizingama kw'ossa n'abaana abatanneetuuka abafunidde embuto ewaka. Si muwala si mulenzi wankalife tugenda okukizuula nga keesi zetusinza okusana kati abaana bennyininnyini ate bwe basinza okukola ki okwefunisa embuto. Nosanga omwana wa myaka 16 mwana mulenzi afunisiza omwana muwala omwana omuwala olubuto. So ng'ate ogenda okiraba nga yo yennyini omwana omuwala tajja kuba naki omwana omulenzi talina busobozi bugenda kusobola kulabirira mwana oyo. Bajjewo lockdown, bajjewo kafyu, abantu bizinesi zifa. Teebereza omwana wa chapati abeerayo ng'akimanya bagenda okulya chapati ze bazirya between ssaawa emu paka ssaawa nnya omugambo okukola okulekeraawo ssaawa emu. Aba abaana bizinesi zonna zikoze ki zigudde. Bwe batyo basabye gavumenti okukyusaamu ku ngeri bannansi gye bayisibwamu naddala abo abali ku ludda oluwabula gavumenti. So nze mbadde ndowooza nti bwe tunaaba twagala okulaba ng'eggwanga lyaffe tuba bali abaakikola abateekamu nti pulezidenti bamuwa obuyinza obwo baali tebalowooza mbeera eriwo kati mu Uganda.
naye tulowooza nti ndowooza abantu abalala bayinza okweyambisa embeera eri mu Uganda eri mu constitution ate ne bakola ebisinga ku bino bye tulaba olwaleero. Tuyige okukola n'akawuka kuba bwe tunadduka akawuka kagenda kulemesa ebintu biri ebisoose byensoosa okumenya ebyenjigiriza bijja kuddayo wansi kuba abaana bakula bo tebayimiridde kuba akawuka gyekale. Economy ekidde ddala wansi ate nga tulina okugizaawo bwe tutayiga kutambula nako. Doreen Namubiru yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Tuluzinze kinene emyaka ebiri si mitono bannaye. Abaana abakulidde waka tufunye abaana abato babafunisizza embuto nga tebanneetuuka.